bino obadde obimanyi? Olwaleero tukuletedde ekinyonyi kimanyiddwa nga nnyonyi muzinge, mu lunyaanyumbe ekimanyiddwa nga peacock. Nnyonyi muzinge zino ziteeberezebwa okuba nga zaasibuka mu ssemazinga wa Asia, kyokka nga n'ensangi zino mu ssemazinga okuli owa Africa awamu n'owa Australia nayo ozisangayo nnyo. Zino zisinga kuwangaalira mu bifo n'okusingira ddala amalungu mu bibira bya Savannah Forests n'okusingira ddala ewali omusana omungi ko n'ebifo ebirala byonna ebeera bikwatiridde emiti. Nnyonyi muzinge alimu ebika bisatu omuli ekya Indian peacock, African Kong peacock awamu n'ekimanyiddwa nga Green peacock. Bino byonna biyina obutolobojjo ko ne langi ez'enjawulo ku byoya byazo, era nga peacock zino enkyala langi yazo esinga kubeera yakataketake. Nnyonyi muzinge gw'osobola okuyita omusajja amanyiddwa nnyo olw'ekinsuti ekiwanvu, era nga kino kigaziwa bulungi ne kibika kumpi ebitundu 6 ku buli 10 ku mbiri gwa nnyonyi muzinge. Ono era ayina eriiso erirabira ewala nga zirina langi okuli eya bbulu, eya kyenvu, gold ko ne kala endala. Ekinsuti kino kitera okugaziwa bulungi ne kimufuula ng'omunene, ekimuyamba okutiisatiisa ebisolo ebibeera byagala okukyusaako obulabe awamu n'okuwulira eddoboozi ly'abantu nga bali wala. Bino bibuuka bulungi waakuba biba nga bibuuse tebigenda wala nnyo, era nga bitera okubuuka n'ebigenda ku miti singa bibeera biteberezza obulabe bwonna obuyinza obituukako, era nga n'obudde obw'ekiro bisulira ddala mu miti wabula nga tebyanguyiriza nnyo. Nnyonyi muzinge omusajja era ebiseera ebisinga abeera munene ng'akubisaamu omukyala emirundi ebiri. Bino bisinga kwettanira kulya bintu omuli ebibala, ensigo, obumulimuli, ebyennyanja, era ng'abantu bangi babimanyi nnyo mu kulwanisa emisota olw'omumwa gwabyo ogubeera omuwanvuyirivu. Nnyonyi muzinge agambibwa okubeera nga yakyasinze okubeera n'eddoboozi ery'omwanguka bw'obogereganyiza n'ebisolo ebirala byonna ku nsi, era nga atera okuwoggana ng'obudde bukya awamu n'akawungeezi ng'obudde buziba. Enkuba webanga egenda kutonnya atera okuwoggana, era nga wabanga agudde mu buzibu awoggana okusobola okutegeeza ku binyonyi binnaabyo okusobola okufuna okutaasibwa. Ekyewuunyisa, nnyonyi muzinge omusajja atera okuyimba obuyimba obuseeneekerevu ogezaako okusendasenda ebikyala okumusemberera okumpi. Bino biwangaala okumalira ddala emyaka 20 n'omusobyo nga bisinga kuwangaalira mu nsiko. Ekika kya Indian peacocks ate ekyewuunyisa ku kyo bakiriira ddala, era nga restoranti ezimu osangira ddala abantu nga bawuta ne kasupu olw'obuwoomi bwoyo bagamba nti buli mu nnyonyi muzinge ono. Kati gwe ye wammwe, kinyonyi ki ky'olaba ne kikulabikira bulungi mu nkula yaakyo era nga kisobola okuvaamu kasupu?